Ate mu kaweefube w'okutumbula ebyenfuna mu ggwanga, ekitongole kya Uganda Investment Authority kyakwatagana ne Ministry y'ebyenfuna basobole okulaba nga batereeza mu nnongosereza ez'enjawulo ezo ezirimu obuwayiro obuzza ebyenkulaakulana emabega. Omusasi waffe Nakalema Grace Katwe Bisingawo. Ekitongole ekikwanyaganya bamusigansimbi mu ggwanga ekya Uganda Investment Authority kitandise kaweefube ow'okuzza obuggya emitendera bamusigansimbi gye bayitamu okufuna ebiwandiiko ebibeetaagisa okukola emirimu egy'enjawulo. Okusinziira ku akulira ekitongole kya Uganda Investment Authority, Dr. Frank Sebowa, amateeka gafuga eby'okuwandiisa bizinensi mu Uganda ge gasinze okuleetawo kigoye weezinge nga gawe bbeetu abakozi ba gavumenti okukola emirimu gyabwe mu ngeri ya gadibengalye. Dr. Sebowa ategeezezza nti baakusisinkana Ministry y'ebyensimbi basobole okukkiriziganya ku nnongoosereza ezirina okukolebwa ku buwaayiro obw'enjawulo obuzza emabega ebyenkulaakulana. Amateeka tegayamba kuba amateeka singa gaali gagamba nti olina okukola ku investa mu lunaku lumu, mawulidde wandibadde okikola ki nga tolina bulungi nnyo obwekyusiza? Naye kati amateeka agamu waliwo erigamba nti olina ennaku nkaaga okutunuulira application yoli, ennaku nkaaga gyemyezi egi ogikwata n'ogiteeka. Etteeka eryo lyandibadde lyaggibwa dda ku bitabo byaffe. Ekitongole kya Uganda Investment Authority era kyatandiseewo kaweefube ow'okunoonyereza ku bitongole ki bamusigansimbi be balina okwettanira singa baba bazze n'ensimbi zaabwe okusinga okubalekera omulimu ogw'okwezuulira biki bye balina okuteekamu ensimbi. Tulina projects nga 40 ze twakolako ekyo era siira ayinza okuzibalagako niti zimala kuba bannaffe nabo balina oba 5 tulina okuba nga tulina nyingi nga investi olutuuka wano gyomusobolerayo. Nimugambye bino byonna ebirabo bitegeera nti bannayuganda balungi, bannayuganda bakozi, basomye, abaana baffe beetaagamu katono okubangulamu okukola ki naye zezino kubulunda. Dr. Sebowa ayongeddeko nti ebitongole ebivunaanyizibwa kugaba empapula ezikkiriza bamusigansimbi okukola emirimu gyabwe biteekeddwa okukolera emirimu gyagyo mu ngeri ey'awamu okusinga buli kitongole okubeera n'obukwakkulizo obw'enjawulo ekiviirako ne bamusigansimbi okudduka. Uganda Investment Authority era basinkanya abakungu okuva mu ggwanga lya Ireland nga baakukubaganya ebirowoozo ku ngeri y'okutumbula ebyobusuubuzi mu ggwanga. Bano basuubiza okwongera sente zisukka mu bukadde 10 mu sente za Bulaaya nga zaakuteekebwa mu bitongole eby'enjawulo omuli ebyobulambuzi, ebya tekinologiya, ebyeddagala n'ebyobulimi okusobola okutumbula ebyenfuna by'eggwanga. Kura Kingdom TV na Kalema Grace amalindirire. This is Kingdom TV.